Kulwegulo, sentebe wakachiko kibyo konda mguanga, omulamuzi Simon Mijenyi Byabakama, yafulumize teka tekezi gendo kukubeli wa mfa mpitobili ya bili mugumu, gamubia yafulumize itua, mwemua badine ingili yafukenya kumitende jincha ulo, jeba gendo kula muka kuyege wabwe, akachiko kibyo kolonda, kaweze kungana zebio ufuzi, okuise bivuru kone nchiko, istasose ukilizi wakachika kalwa nisa kona kubili district, nala gili abana bia ufuzi, wakili batuze chiko, istasuka bantu sanvu. Ebivuru makubo tivikirizivwa. Ralizi zomujuzo za bantu bangi tezikirizivwa. Nolecho tukubiriza abakandi esibo na nti mugondere oba mugoberere ebiragiro bino. Oluwalero bana NRM bebasonso kugezesebwa ku kyagero kya kakiko k'ebyokulonda wabula tebakituukiriza era essinkano yaabwe ebadde ku kisaawe kya Mefuge Kololo eyeetabiddwamu bakwata kadi ekibiina kino mu Kampala okuva ku mutendera gw'abaka Paalamenti okutuuka ku bakise ku magombolola baze mu bungi era ne bakola omukolo gwabwe ewatali kutaataganyizibwa bano bakira batyebula amazina nga ebawaga okumegaavanya gavumenti mu bifo byonna ebya Kampala ewatali yadde okwekengera esaasaana ekirwadde kya Corona. Baitamu bakwasidwa bendera ekibiina kino okugenda okutandika okutalaga basagulira ekibiina kino obuwanguzi bwe batyo nabo ne bongera okuwaga. Omuwanika w'ekibiina kino Rose Namayanja Nsereko yebaziza bana NRM bano okwetaba mu kamyufu n'atendereza ekibiina kyabwe nga bwe kijjudde demokolasiya okusingako ku bibiina ebirala. Kakati mu bibiina bya Uganda byonna ebyobufuzi, NRM kye kibiina kyokka ekitegeka primaries nga bammemba ba ekibiina be beesalirawo. Kye kyokka nti abalala batuula wali mu kaluumu. Nagamba chali mwana kati gwe kwataawo. Naga nti ono yagenda okuzoganya wali. Gundi yetu musindike musakala. Bana NRM bagala buli kafakala ndiba mu kibuga Kampala bakedize okuva kwa ka parliamenti okutukia dala kumutendera gwa wansi. Tajja genda tulina obululu. Tulina obululu, tulina abantu. Abamu kubakutte bendera bagamba toddenga bakama baabwe babasaba okukola ennyo okuleeta obuwanguzi naye balina okusooka okuba ensimbi ez'okuwenja akalulu. Wabulamyu ku mwogezi w'ekibiina kino Rogers Mulindwa akakasizza ng'ekibiina bwe kirina ensimbi ezimala okufugirira abantu baabwe. NRM okweteekateeka talina biyinza kweteekateeka nnyo okuggyako kimu nti bannakampala baagala kimu ssente. Banga NRM esolozeza emisolo emyaka 3-5 kati bannakampala tolina kyoyinza kubabuulira. Tewali posta eva mu ggulu, posta eva ya ssente. Tewali bana eva mu ggulu, tewali bojja genda ku meeting abantu nga taddeko akazindaalo nga kavudde mu ggulu byetaagisa ssente. Ensimbi weeziri, tulina amakubo mwe tujja ensimbi ga mirundi ena. Okusookera ddala ku nomination fees twakuŋŋanya ku bantu obuwumbi buna ku level ya parliament yokka, ezo ssente tuzirina. Tuina mikwano gyaffe abatuwa ensimbi munda mu ggwanga n'ebweru waayo. Mujjukira twakolako ebijjulo 2 mu State House ndifuna obuwumbi 16 tuzze tutereka. Tuina kuba eddala buli mubaka wa parliament abadde mu parliament okumala emyaka 5 aliko mutemwa gw'abadde alina okuwanga ekibiina buli mwezi. Amyuka ssente b'ekibiina kino mu Buganda Godfrey Kiwanda Suvi agamba nti bannakampala babeera beetaaga obuweereza balina okulonda NRM ku buli kafo esobole okugogola ekibuga. Abakooye kasasiro mulonde NRM. Abakoya makuba amabi mulonde NRM mu Kampala. Mu kulonda kwa 2016 abavuganya gavumenti bamega NRM mu Kampala n'ekona n'enywa nga ku bifo 9 ebyabaka parliament mu Kampala NRM tiyakwata mu na kimu kwa sekifo kya udimeya wa Kampala bameya ba magombola ne ba kansala nga ku mundi guno lero okufana obutanyagwa okulaba nga edizo obuwanguzi buno. Robert Nestroy Kayongo, BBC Faina, Gambo Zemudiro Lyo.